omukazi ow'emyaka 30 basimbiddwa mu kkooti y'amagye e Makindye ne bavunaanibwa emisango ebiri okuli okubba n'okubeera n'emmundu mu bukyamu. Teopista Mbabazi omutuuze we na Magoma BCL mu kabuka k'Ensanju mu disitulikiti y'e Wakiso yavunaanibwa ne Ashraf Sendawula. Sekulimu w'emyaka 5, Faizo Mtaa w'emyaka 24, Jonathan Drake Maweji w'emyaka 26, ne Muhammad Balikowa myaka 38 nga bano basimbiddwa mu maaso ga ssentebe wa kkooti eno. Brigadier Freeman Robert Mugabe bavunaanibwa emisango ebiri okuli ogw'okubbisa eryanye n'okubeera n'emmundu ekwatibwa bamukuumaddembe. Oludda lw'aba Sentebe Freeman asindise Mbabazi kwa alimandi eruzira ate abasajja ne batwalibwa ekitali okutuuka nga 25 omwezi guno. Mu ngeri y'emu kkooti ya Buganda Road ekkiriza okusaba kw'okweyimirira. Kkooti ekkiriza beeyimirirwe olunaku lwaleero era n'ebayimbula ku kakalu ka kkooti ka 10,000 buli musibe n'ababeeyimiridde. Kkooti n'ebagamba bajja sasula obukadde bw'ensimbi 5 obutali bwa buliwo. Judith Naluggwa ne Senfuma Joseph Innocent be bakusakidde eggulu eno Crab Kid TV.